aba kulembeze b'ekibiina ekigatta abaliko obulemu mu ggwanga ekya Nodipo nga basinziira ku kitebe kyabwe kuto bategeeza nga batali babatevu eri akakiiko ak'ebyokulonda ku nteekateeka gye kateeseteesemu okulonda okumwaku nga bagamba nti bo tebafiiriddwako naddala kuba nabo abatawulira abaliko obulemu ne bamuzibe okusinziira ku Martin Ssennoga akulira enteekateeka z'abaliko obulemu mu kitebe kya Nodipo basabye okubira endulu eri gavumenti ku mbeera gye bayitamu mu ggwanga ne batafiibwako komisioni ebadde etuuza enkiiko nnyingi ezo ezinyonyola biki ebigenda okubeerawo naye ng'olaba tebalina sign language interpreter baagala batawulira babatera babataputa obubonero okusabo abayambako abatalaba okubalaga obukungi bwabwe bwe baagala okulunabula nga byonna tewali kiri mu pulaani eyafulumiza mu kulonda kw'omwaka guno atalaba okwetaba mu kulonda kyandibadde kikolebwa ati akakonge ye kennyini akakwatako n'amanya ono ye kandidate kwenjagala namusaako ekinku kati baagala obukungi obwaleeteddwa okulaga abantu balondera buto si bukubaliko obulemu era wasibwa enkolera asobesa abantu bano okumanya buli mawulire agamanyisa bannayuganda ku bigenda mu maaso kibasobesa okweta bulungi mu kulonda that behind there is a population of 6 million persons with disabilities out of whom about 4 million are eligible voters ebyanga byo kansi yabadde awambiddwa abantu abatandegereka nakidde mariamu azuuliddwa ng'asuuliddwa mu kibira ekyo ekikuba nkima mu kkombo linaama mu disitulikiti eye mukono ono tumusanze mu ddoolo lya esr mu kibuga mukono jjajja yiwa ng'atambula wenyera ono alabisengale mu lumi obw'amaanyi atutudde ebyabaddewo awo nayagalira ogendako emmanju ne ŋŋendayo kati mu kuvaayo basinafuluma ne bansiba ekiwero mu maaso bantu baali babiri naye saabategeera ssentebe w'ekyalo ekibati namatabatabu francis avumidde ebikolo ebyokubuzaawo abantu naddala emikono north tutuuse bwe baamusudde mu kikuba nkima mu kibira nga waliwo emiguwa gye baabadde bamusibizza mugoogwa bw'amaanyi guno obwa nayironi waliwo ne giravusi mikono bagisibidde nobe bati n'amagulu baagagase ali awo banamawulire tubeebaza kyemuze mukikolera ennaku zino kubanga oba oli awo singa si mawulire ne munnamawulire simaya muwonge yeesimbyewo kufo ky'omubaka omukyalo wa kampala ayimbuddwa oluva lw'okwatibwa poliisi luzira olw'okujeemera ebiragiro bya covid-19 ono yakwatibwa ne bane basatu okuliko enomusanyusa eyeesimbyewo enakawa wabona baateereddwa ye n'asigalayo muwonge ne bane bannyonnyodde eyabaddewo nga bakwatibwa nze okuvaayo ne njogera ku nsonga ezirimu bannayuganda bwe mbuuza nti zebura kiki ekiriwo bannaaye mbeera njogera abantu ekyo kyennyini ekibeera kibaluma ye puliida buluyimba zinalukula wakanyiza emisango egiteereddwa ku muntu waabwe bakuteekako obusangosango ng'obwo nga lyerimu ku makubo ge bayitamu okukulemesa okukola ebirimu gyo mu mirembe kyokka omwogezi wa poliisi mu kampani ya nuluko yesigira awabudde bane yafuze abeesimbye okugubira ebiragiro ebya minisitule y'ebyobulamu kyenandiisa okuwabula kuba electoral commission ewa okuwabula nti kampeeni zirinako masaawa 12